Sisinga na Nicholas Masiko omu kubawungule mpakazi omulimi yasinga mwaka gobiri kumina mkaga ngakula kengiri josipo kwa isamu evioma nofu na mkurunda Masiko nga mulunzi wanti mu district yembara mumuole sogwa harvest money yoli size evioma ebite mamundo gwente gubaita silage obo mudo mkalu agamanti evioma babije mu gwangele Brazil ngabisala mudo mkalu na omubisi ogukuyamba okuliisa ente ezo tubitunda nga biyamba mukolera kulu okuyamba abalunzi okukola omuddo emmere yente emmere eno nekuyamba mukuliisa ente zino olemewe zikuwa amata mangi ate ofunemu ku sente ebyuma bitandikira ku bukadde bw'ensimbi buna nga buli kimu kikola kilo lwenda buli sawa ebyuma byetutunda biva ku sente miliyoni nyama ekitundu kakasoya kuma akasemba yobutini nga akasobola okukola kilo lwenda buli sawa netudda kukomukaga kitundu akasobola okukola kilo 12 buli sawa netudda kukomusanvu kitundu akasobola okukola kilo 13 buli sawa netusembyayo ekiyomo ekinene wekitu kyetuyina wano kyekisobola okukola kilo 15 okutuusa 10 kilo kasanvu ebyuma bino bikozesa amasanyalaze n'amafuta agamba nti omuntu asobola okugula ebyuma bino ku kibanja mpola naye waliwo ate abalimi abatutuukirira oba abalunzi abatutuukirira nayagala yasasula empola mpola bw'amalirizayo amala okusasula najja n'atwala ebyuma bino ekyuma kyabaguze ekyo tukikkiriza ate abo batogenda mu banka naye engeri gy'oba nga olina nti oyagala kukozesa ekyuma nga esente tezinawera tukukonektinga mu banka zetukolagana nazo masika yongerako nti woba batuukiridde bakuwa abantu ne bakusomesa n'okuyamba okutuuka ku bukadde ng'ofunye ensimbi bw'oba obyagala tubikuwa netukuyigiriza nga bw'obikozesa netujja ku faamu yo netukusomesa ngeri gy'obikozesaamu oba n'okozesa emmere gy'olina ku faamu oleme kwononekera ate kwononekerwa emmere eyo ate ofunemu ne ku sente bw'eba ekyuma nga kikyankalanyeemu tulina ttiimu yaffe gy'olaba wano gye nkola nayo ttiimu eyo tujikusindikira nekebera ekyuma ekyo tulina spares mu duuka lyaffe Sulaiman Mutebi akusakidde gulo eno kulabukedde TV agafuna.